Yo Gundam, yo get it! Ebigambo kaye, kaye mbadde nsaba n'obuwemufu bw'amaanyi. Oba mu muzinga ke bali mu bubuli, yes kyayagala nkimanyi. Nti ye kyayagala kukola linnya, nina gye nali eggulu eyo, naye najja. But is this boy who wants to be seen? I am but the fila jitunyo zeno. Yina alaga bali bobo nanti I am kaye. Abo mti wa mani na mwani. Ejo yamba de si chimanyi. Eh. Kwa fila jitweke bali. Ajitunyo zeno. Is this arrogant boy? Microphone ya gajiru anita. Bolo yunga manye kayaze. Who are you, my brother? Manya woko mamuganda wange. Olina amani, olina bichi. Mukama na kuyamba air na yoba jikuwa davasa jangaba kakalamu. But use it wisely. Because no bongo, because it's a bongo. What's it get? Owe mula nyoka ye. Of my body moon to moon sane. Which and the rich old naka ye. Baby Kulum, on when can I go at the quarter, Muganda one. No mother from sudden, I'll tell you, could them. Yaga, but you be the Kalam. Baby Kul Taina would the work ye. Baby Kul does not have your time, my brother. He doesn't have it. Need to go servant, but I'm a man, I look up and look up at it. It's vague. Emotional. Because it is too much. Baby Kulu alina abawagizi. Baby Kulu alina kati nze n'abantu nga emitwalo emeka egiri mabega wa Baby Kulu egimu lyako. Otegeera. Famili ezaffe ziyimiridde ku Baby Kulu. Bw'omwono nagwe n'omuyita sima ya Baby Kulu n'omuvuma amaki n'omukolo otya. You're destroying our like oyononera ffenna ffenna. Nti omufuula ekintu ekitagasa. Otegeera. Niwe kadikaimu zibangamba bakulabira na bulabirizi bwenabimanya tosu bacha bulabirira bacha ah ino baka girlfriend bakakola wa makete bakikamulabirira musajja wa nina dda mpeo nawo gana najira musati emuliro nencha najira musati yemu otike nze ne unyana manyi jogajja. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe Buterev, oliko mkutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinziru kwa tengo tulaba, kwebaza agwe asubscribe inga ni kwebaza share inga comment inga, abateka ebintu bino ku social media ezenja ulo, mwebali nyo, mwebali dedala, ne yongero kubiriza abantu subscribe inga, kushare inga, comment inga, sakono kubunyisa enjiri ya Uganda Byogere. Tuga manti Uganda Byogere tulina awe mbuli imbera, yoku somesebwa, yoku igiriziwa, yoku sanyuka, yoku na kuwala fena, nekugatira wa mtu vera fena, zeka kalam de answer, zikiriza seven nyawo, anekumideko museze njaulo, era ne mu bitundu ebyenjaulo. Onako olwaleero nina omwami gwetugenda okwogerezeganyamu okola Yesu nga mpanvu. Rodney, kwanirizaako nnyo ssebo. Nange nsanyuse nnyo kakalaamu okunkyalirako mu kitundu kyange. Ndi musanyufu. Amina. Tulaba, saako n'atugoberera, ono ye manager wa Big Size Baby Kulu. Era ye omu ku abantu abasalawo ekinene nnyo mu kibiina kya Baby Kulu ekya Gagamel. Mu ngeri emu oba endala baakuwa emmotoka. Mukama Katonda wa kisa nnyo. Mbanja wakasimu ne kavuga jangu keeka. Benzi n'empeebwa n'ekuweebwa. Ali atya omukulu? Omukulu talina tabu. Kulu yanyiigira. Omukulu asonyiwa mangu. Asonyiwa mangu kyemumanyiiko. Ekyo ekisinga obukulu. Kubanga kati nze ne wanyiigira ffe tuli baawaka. Wali eri asala busazi najja nga bw'ayagala. So kasubye nti ali bulungi. Ekibadde kikunoonyesezaako ye gundi wabaddewo olukulu lwange wakati bo n'abagenyi b'enkyaza. Era nga omukulu guno gusinga kubeera ku Kaye Wizigo. Nga Kaye Wizigo ogamba nti alina engeri gy'alengezaamu omusajjawo n'amuyise eno n'amuyise n'amuyise eri. Kiri kiti? Kakati kakalaamu okusooka kwa byonna weebale kujja keno. Ekyokulala waliwo enjogera egamba atati abakulu afa mu bwavu. Kinnuma nnyo n'abalala bangi kitegeera. Kaye yakajja omwaka gumu kitundu oba myezi. Abaddewo muziki na swenga ayimba gosi. Naye nga n'ebyayimba si bibiri awo. Eby'amaanyi birimu amakulu. N'ekiruma nnyo okuba nti awalampa omusajja nga Baby Kulu. Akoze erinnya lye emyaka 25 dambu lwo. Kitegeera. Omusajja akoze erinnya lye has been struggling for his name. He has done his name. He has made his name. Ayina famire n'eyimiridde. Alina abaana abakuze, alina omukyala gw'ogamba nti wuli omukyala w'omukulu Baby Kulu. Atikidde ku baana, kitegeeza abasomye ne bamalako ne batikkirwa. Naye ng'omuyita kyonna gwe ky'owulira kyo ekikujjira ku kamwa. Jjukira Kaye talina na njogera ya ku lulimi.
era singa nalindoza nkola mu babeta banabakola ku byempuliziganya UCC Uganda Communication Commission. Yes, ndoza singa nzigala buli mukuto obuyisamu kaye abantu bamulabe ankubulira kana abantu badde ogendera omu omusajja ayogera ebigambo ebitasaana na kuwulirizibwa okusegera nze omukutu gwo gwe gumu ku mikutu gye ngamba nti kale guno ne bwe mba n'omwana wa naye akasajja okwogera ebintu ate ovanga ku muntu ayogera nga kasuka emikono taba shuwa ku biki byayogera just aba ayagala cheap popularity kaye I think those wagezaako okugenda deep okumanya differences agwe zaava ne big size bebe ku tali kye simanye naye nga weegendereza ennyo kaye teyetaaga kuba nti mulina obuzibu naye gwe walampi mama fini owalampi katolo wange bonna no bayogera tabenkana de kuota okigere owalampi pasita bugingo bannange gwe oli mulungi kyenkana kimukulukaye who are you my brother gugoma gwe kukulya kwolya like kuvuma kwolya sometimes abakola analysis teri analysis kaija kola kaye nga bwakivuma abalala kaye I am sorry to say this but kaye is a stupid fool. Wow. Nzono mvumi katini. But it's a stupid fool. Nti ayogera ebintu ebiri uya tunoga mukama katani. Aine ebigambo bya ayogedde kwani. Abadde masajja mivu. Masajja mivu ni simi akajakaye. Osegera musajja mukuru. Kale muwe mwakatibwa ko omuntu omukuru. Era otulo wansolo ozene kubana olozenti. Omwami ono watukidde ku myaka gina aina abaana bafaanana bato baba bakuze. Nine you get David gambo ne gamba oh my god sometimes omanye ebintu bya waliwo stories ezijja mu kaseera ako nsonga y'abasajja mivule ayinegeri gye yayogedde naye yo kusinzira nze we nawulidde ku kayenga agamba ati ayinegeri gye yayogeramu nga bakubye omwana oli tamale mirundi junior ate ye n'alaga nga alinga akiwagidde mu kaseera ako so ebiseera ebisinga naye roni tutera okubeera nga tulina obuzibu tufunye mu kaseera akamuloga nti kale obuzibu tubufunye mu kaseera ako naye kati mulinda ave mu buzibu obwo then tulyoke tukonda emingo batwogere kati ye basajja mivule yatuuka mweyo embeera n'asalawo konda eminga mwaka akaseera kenyini naye mwenyinyini n'agezaako kukwate nga akiganda tekyandibadde bwekitiwekiti mu ngeri omu obendala I think was ali right track ya okukonda eminga mu ngeri eri negative si kirungi naddala ng'omuntu olabye nti nfiiriddwa omuntu wange wadde nga nina obutakolagana naawe n'onnumba bulumbi kitegeeza oddira obulumi n'obuzaako buti obulumi kaye bwaba yakonda eminga mukulu mivula okuba nga alina kyeyayogere kyali kitali kituufu oba yo pointi engeri gye yamukonda eminga kaye naye yakonda eminga afterwards engeri gye yakireetamu teyali sweet ate ye yayonoona nnyo I am telling you ebigambo kaye mbadde nsaba n'obuwembufu obw'amaanyi oba mu muzinga ke bali mu bubuli yes kyayagala nkimanyi nti ye kyayagala kukola linnya nina gye nali eggulu eyo naye najja but is this boy who wants to be seen ayambadde nkofira gitunuze eno yenna alaga baliwo bonna nti ayamukaye abamuti bamumanyi namuekyoyambadde sikimanyi ekofira agiteeke bali agitunuze eno is this arrogant boy microphone ayaga girwanira buli wamanyi kayazze who are you my brother manya wookoma muganda wange olina amaanyi oba olina biki mukama n'akuyamba eya nayo bagikuwadde abasajja nga bakakalamu but use it wisely gikozese n'obwongo kozesa obwongo otegera owemula nnyo kaye ovuma buli muntu mu nsi eno gwe kyanjawulo ki ky'olina kaye bebekulu omwenkanako wadde kuota muganda wange n'omuddako n'omusajja ali tajja kuddamu yagamba kibebekulu takalamu bebekulu talina budde bwa kaye bebekulu does not have your time my brother he doesn't have it naye tukozesa abantu bakuba amasimba nange kaye ntitubagabane ntive osegere emotionally because it is too much bebekulu alina abawagizi bangi bebekulu alina kati nze n'abantu nga emitwalo emeka egiri mabega wa bebekulu egimulyako otegere famiry ezaffe ziyimiridde ku bebekulu bw'omwono nagwe n'omuyita simanya bebe biki n'omuvuma amaki n'omukolo otya you're destroying our like oyonoonera ffenna ffenna nti omufuula ekintu ekitagasa otegera niwe kati kaye nze bangamba bakulabirira nabulabirizi bwe nabimanya ino baka girlfriend obakakolawo makete obakekamulabirira musajja wa ninadda mu mpewo naawogana najira mu saati emu lero nenkya najira mu saati yeemu otege nze newunya namaanyi gyogajja
wakatiki wa juzi na bila bibi fana. Mzaje tu hadi kugraduation. Nenge chikula uni suwa mtu kwa avu mayatiki. Chiti geza bibi kula ni mulevu za tata wo, I should say. Ali mulevu za mtu kwa ino kwa chiti. Na yuko osusu wa kumuti yogo. Yita jafuna budebo, he's a busy man. He has a lot of things to do. Na hero ni abantu waba kubira ama simu. Abantu. Biba luma. I am telling you. Ni hichi kumuza bebe kuu, taina kudegu wa mfuku koyo kanyeni. Na yedu mu, tumanya alisa angobo mwagizi. Na mga nebe, tuwaju vuma bebe kuu, neba visa nilizi wei. Maybe, kati weche watege rako, chichie chirie mabiga wawe. Kwanga, wanzo kwanga, tuine chinje tuwoleleza anga titumani. Kayebo ya manya ati bebe kuu, elinyaliri agumu. Edana ano nyando za mpise ya wonte ukutani kwa kumucha azano kunda kwa kumikutu jente. Kwa hii music way ya gana? Nizikaisi na limbarure mmanyi. Haa kupabu gospel wa mmanyi ya wangulane kwa wani. Ngalu imbaji. Tolu mmanyi. So kwa tukeni mmanyi. Tali na kumba. Nizi na ofisi nibu ya imba kwa gospel. Niyo mtu imba gospel limi choro wako so kubuli ya imbili. Kwa hivyo ya ngamba ya imbi ya kone President Museveni ya liafu lumba wati nga chari mwana mtu. Ya loo tanga imbila President Museveni. Ya umo wera. President yali afuruma kaye na asimulule dovozi yasimulule gono president na kwa mwana chio na gan kaye wisdom president na surprise ainzo baya yali mistaken was president mau oba mugisha muntu sina chindi walogo baita president bo nga wa mugu oba yali afuruma na mageni no simulule atuka relationship ya we ne president we yatandi kitu nika president ya manyika ya amanyi wa mbwa mumanyi kazi we sime nyo president okumanya kaye kade chiruma kaye chichini. Nchovude muna wafu midaba, ndiwa we mori daba, nchukumi kutu jempe, wabi chibi, nabi nabi yako. Kaye is a proud boy. Proud over nothing. Nzi kaye ya nji, namula mangami gabo shuwari samu. Kaye ngu laba ya gabri ya mamu, labi ya nano mbebe gede alinyi saobu na ufutini. Nzi kaye. Nekala hawa adina yoroni ochisisi. I'm telling you. Atete li watatikako gena tayo kia kutinze kaye. What are you dying for? Ofati guy. Wamula na konga, atamula kwa ladia. Kongo vuli, baki kama dunno bila vutini buni. Amani, yuki la mumpi, si alabi kanti wuyi alabi kako, katika nyu kumula kwa kaye, nze kaye, kaye calm down my brother. Tulabi manja baadhi kusinga na ama, but you're down. Na ye kaye kaye kaye, wafumi mama fino musinga, na mui yamunga mchabu kila lumi, wafumi katuru wamu, mbo katuru wamu musinga tikai, usigiri. Nino ovuma abantu no wira bidantu baina family zabo baina baba following ngabo unfortunately baina ne sente zikusinga so ofachi calm down kaka ngabo wadomo ndo wa gospel wachi wa yimba wachige olulimi rwabo lilanginji lukume pisa mtula bisa katonda ate muswaza ndo olulimi rwa yimba ngulayo bila katonda ate wevuva mchiganzi ekigambo just because you want people to see you and know you that is too bad my brother kae kakana kakalana. Bola ba kaya ngatan choko gile bichi siku ba vako, anuye njago bamba. Neka, chacho mwairiza. Kaka jita andika. Mwairiza. Nenga ukubuli omuntu ali soba. Nganzi nawe ngabo yankulaba. Tusa kunga mantu soko gile bigambo kaya bya yobi. Aino muze ko kasukye mikono tushu. Kakanti abitegera nyo. You stupid. Kaye. To ina chote gile. Nero ni wetin kuli doro talo banange. Simanyi. Simanyi wetin kuli. Anika nzika mkuye kakala. Mhumbu kayega tine mhumbu kayega na kulekera okulya obambu mina kubulu wake mbungenda sikina kuiba kambuka ye kaka na kaye fuko omuntu don't think you're beyond tosubira ndo li beyond humanity tikuwa sukawo mutsigira ne tukiriza nti abantu bwe batutubeta agabo bwanga bali straight forward abogera bali open minded kaye tali open minded omanyo msanja kubaita yani guy selector William. Selector William yomu kuba analysis mu music wa phone ayogere kintu bachi kunyiza open naga aroni olimbalo lufu wachegera agundo olimbalo silutufu wachegera ninga tatu obode kati yagwa mu entertainment specifically onali mu social political na buli wa mageza ko kugwao oyo mu mtu sibiye ko si analyst yo simani baba wasinto kaye bano bakutusibyeko bakeizawe bakutusibyeko ezo zi TV ze zikutusibyeko otherwise tolina you're not important kanao I am repeating this abantu bandi bamukiririza mu abantu bandi akutwa ina bandi graduation day lunako lwe bamutikira ninda abantu nga
mamu yoza yoza ne baganti yesa yongedde ku magezi ga galina kati mtano abebe kulu bamutikira ne gwo liko gwo manyi because simanyi nabi yasomye but just know you're not so important, you're not beyond humanity nti gwo susewo nze ndaba gayo ne mpulira okusoma namba I wish because maybe noni oli kusaidi yobwagezi ngatuli tuyagala kuwulira ekirungi kivaamu tewali lola ku lumulo yali ayogeddeko okonoolaba nti ayina kyayogedde ekigasse ku ggwanga nze omuvubuka oyo ndowooza lwe nnawulira ngaayogedde ekigambo ate yamala dda bwenamala kyogera ate baddako nebyo naawe muka nafuuka ekitagasa oba yagamba yagula embizi n'aziteekeera owe agenda kutandika kulunda mbizi negamba kale atandise okutegeera naye omuvubuka out of blue out of blue mwayo yenyini gundi interview ate nayo nono kati yabuukiraani kuolwo because ye bwakola interview nga teriimu kubuukira nakumanyira nakuwemula basi interview so talina lunaku yali agase ku ggwanga talina era bwayitandika ogatta kuganga ndiggana abasajja manyira abasajja abali mu social political banalist b'ensonga ezo nze nkubuli nti kati oyo musajja abo bakasuka babadde mu music banalizing ya music politics natukasuka ekigambo kasuku gwoliko naye atukeseya neyeetaaga actually abantu bemensioninze bonna I have evidence nti babaddeko mu kaseera nga beetaaga kayi why selector William nalinda byeko nga amwetaaga ninda bako ku kasuku nga amwetaaga n'abalala abagezaako kwate nga bamwetaaga lwaki babandi badde bamwetaaga ngate olowooza bwe njagala kubeera mu zinterviews zibeera mu buli wiikendi oba buli wiiki can I have the power to do that naye kaye jukira asamu bano obusente bambi nsaba kunkyazaako eyo nedda bambi tasaamu kasente anti laba yo abaganda balina enjogera egamba nti goba oba nkireetera kuba siri muganda bulungi naye omuntu bwe mulabanga musiru n'atamanya nti musiru mukosa advantage okuba nti tamanyi ne mukosa ensobi nyingi kubanga oluusi bano baba serious babula baba busy najja n'atandika gwe olingembwa kati nze olaba ayinga nyanyenya emikono ati okusika attention kati nze olaba oyo alinga gundi alinga omuti nze nnaku kalikundya n'avakoyo n'alumba bugingo oyo musumba ti naye nga nawe oli mulokole oba wali mulokole bugingo akoza bwati kirungi nnyo okwogera ku nsonga naye ozoogeddeko ti I am not the simu inako bias yona simumanyi nnyo nekubamenya kamusanga emirundi nga giiyo ne bwe mumusanga era akola ebinyiza temwesangako mu state house kubanga obeera ku kiddo kya bebe temwesangako mu state house nolaba nze emirundi gyonna gyenyezeeko mu state house simulabanga simanyi mirundi yegirwa agendayo naye nenjogerayo era nyinza okunyiga nga musanzeeyo anti ayinza osituka n'ageza kulaga nti ayama around is that I am around person but nange wendi nange it is not bad but at the same time it is not good to buy cheap popularity ekyo bakita cheap okugula obuganzo bwa layisi buli omu amanye nti nekaija ali mu nsi ekisigala kyeŋŋamba it is okay kaligula obuganzi bwe but tolinnya kakalamu ku mutwe soni togezaako fiisa mulala bizinensi yooli omulala because yeeyimiriza ku famiri ye baganda be abantu be mikwano gye nkubuulidde simanyi bantu balya ku kaye abantu abalya ku mamafiina bayitirivu bwakera no abantu abalya ku Jennifer full figure govuma bangi abantu abalya ku olusi bajo goyitanga government mulalu bangi kati sasa looza mu bantu abalya ku bebe kulu we have families bebe kulu are lisa families ayina abalwadde nga mutwale mabega oliko yo omufudde omusiize ebisooto just because talina budde bujja kuddamu is a busy man buno gitwalanga advantage ndozo nalinyirako oyo ogenda mu bwengula naye munayegaka nkubuuli gweolina access kwoyo omuvubuka gujja mubuuza kiki yali akigambyeko sinzira kuyo agamba nti balina egundi zaabwe zebaaliko nga ye ayagala industry egende mu maaso ya music
nenga ye rasta ayagala ku kwedizayika atwa example ya studio ya jedizayika ne bintu bindi ne byazenga ye dizanga ye kale musungu wabuja mu yani bade bigasa industry yona kagamba kagamba industry bwe yatula yalonda kayaji wanyinyo batona abavayo ne boge boli ya ne sibuli asili kanti abamusi asigira I am sure kaita ina mazima ga mukubuli akalamu mukoze cha manyi nyo omulenzi oyo kumutu sigako I am sorry to say so na yo mwana oyo yagala attention banange I know bana na jamu ne sat kan jamu kot mumukakanya bika nyedde to jamu kot omuntu webo mchaza ku TV yako iki okola chiku TV bika iki eh omume time bana munyange mume time amiji jifa bana abana bafibano neka ebigambo byugira tele sana mu bantu tebisana mu nejo kwe mulambade se chimuliranga ko eh enamba yonjirina nenda kuwata zi nyiza nukuza nyile wana akantu mwangu ola bintu mfubu koi ibigambo kia kia tibisana kumpeo haba na mafibai nama simu ka smartphone alaba akasaji mwana kuza daddy who's this nga yeno lugando lusta luma nyibu nye but the action is nagamba daddy is he okay oh he has something wrong no mugambo why he's okay but I don't know je nega omulaba konga ali nyaga kali nalama ka omvubuko yego nega musajja ndo musajja na ina ne family goli nega mvubuka kata sasile family zabantu abantu bavu manga baina family zimusinga nokuba stable chentegeza nga family zimu zabantu abasome ne sente wezili nega govude mama omwana yobatata omwana yekitagasa kai has nothing to lose I not yes. Feel. I don't think. Maybe you do some investigation about him. Maybe I will do. Yeah. But maybe can pull your chigambochi. Omuntu aina choyagalo. Omuntu aina a person who has something to lose. We need to daughter is a mukamu. Zetu mpu yangu utaro nasman nundi gundi. Because I have people to care for. Like I have to people to look after. I have an image to protect. Nika dieta chaina image of protecting. It is too much. Kukubulia it is too much. Wedeko. Banji nga batayina dozi linsi. Wedeko. Denina. Nenga banji ya gado kujokla mbasebo. Tusasile. It is too much. Oyo tacha ayogila bizimba ansi. Ayono ayogila bizimba lula ansi. Awe mula nyo. It is too much. Bobi omu ya amumanye vimu kwa atako. Kajia ya yagalo kogelele nsiyo na. Toli wa achitalo. Bulabi. Abasajia baba dedewo. Wali na amani. Na bulichimu kusimu. Nihati nga nababa diwa tebogele angago bogele. Don't think you're beyond to go say, oh, you're a young boy who needs to put together yourself. Okulawa ngo inibi dhabi okula. Ebi kuzimba than okufu kanti gomu vumi wecha. Tujatu kupangisa na foto vumi leka haba antweno. Mwini na yo. Gwe mwini mdoza guwa asano. No, mwini na yo kwa bimangalo okuisa. Mwini na haba antweno za bayina nina zikwenda taka kufumu. Na yuka tuwe asana. Nga uba genda kati chalonga nansana. Baina go bagendo vuma nabaga muite kaye. Nzo muvumi ndo mtu ye ndoze go baga manti ya vuma yalinga full figure. Alika ngukosisa full figure tatu kanga kaye. Wow. Kaye ya susi. Ayugele tika mbubi. Ali mubiro obie. Yeah. Andi katika kaye kamba vuli. Kankubi ya kamba vuli. Nti mawamu wa the audience ne mpeo. Andi kade mugina mwiti. Ajena kwe dalu. Mugi agena fuke chitaka saa. Kwa ya tandi sedu. Oh yari ngo mutayimbwa kati omutayimbwa ngo bwa alinga kuja muko banna Toli watch talo muganda wa calm down kakalang omutaja munganda mukutuma obaka no nanso yo kutu yeso ese musi ya ditanga olo manja abati na ya igo kuwa abantu abakulu ekitimba otege simanyi byali neyo nze nakoma kumanya ntwa alabidwa bulabidwa I don't care. Yasi ya antumye ngaita mbekulu olikira omuvi. It is a sure deal. Yenga bwali omuvumi wa Uganda, omuvumi wa Saza. Agenda kuvuma bwana basobola kuvuma.
Ninku Yabigamba, you will not change me and you will not change who I am. Nature Chabina, it's your good for the good of you, ne community. Abantu bakoyo kuvumako, abantu bakoyo kwefula omulalu, toli mulalu, naye ofuuse ekizibu kitagasa. Lekera okwefula nti gwavaako. Naye kati kangubuuze, ati wati percentage abantu abakutuukira abakugamba ku mwami? Bali bami. Bangi. Ez'omukyala namusanga nankula byawe. Yatukiranga n'amaziga akaaba. Ng'alina akasimu ke kafunyo kazibu tegadde nga zirikaeka. Nagamba n'ono musajja wataafuma abantu. Mamukola ki? Otegeera? Oyo faani omuleetera obulumi ku mutima. Bw'aba si wa mutima mugumu. Omuleetera okulowooza oba byayogedde bituufu. Naye bambi, natamanyi nti bambi abyogedde mulalo. Aa, nedde ekyo tekikiinaako obukakafu. I have never found you in the house. Abantu bakukuye. Naiza kayembera ko naye ntambula ko naye abantu bagamba banange msajja waffe. Nina no amaje juzi gwe nasanga amusaba selfie nenda abantu abenye nga yes guy ina ekintu kyagata ku gwanga. Actually nze give na badde mu crediting amaenta ina kyagata ku gwanga. Hey njogedde naye noga ntoli nacho wali owulidde ko amunange siri. Nkugambira mulu yagamba sinye yagule business take it away. Naye naita kati yali akapakwe chimangu zembizi zange da kulundi ali nayo no nuba yavuma ni wamu na majia bali yavuma ni awo ningamba ne mukamu mulezo ntali va mu chintu chizimbansi aba ba mujja ku selfie ngabo nnagandi mbonno bana abantu asanga bamita sebabi ro sebabi omwami bagandi sebabi wa Uganda bo ba mujja ku selfie mbo wakabinyo mba mujja ku lwali uki katwe nyo mu joto mu 10 mbya fa eba fitiri mulaga abana. Nawa namaje balaka bwenti bafuna selfie baga why tuliraga abana tumuvumi yalo ali zanyo ko muza kino kuyingiza mu politics. Do you support NRM? I support, I love some of the things that NRM has done. Do you support President Museveni? I just love him as a person. Do you know that Kaya Wisdom is a good supporter of NRM and President Museveni? Natuke tsira nembi wakanye wanchu wakanye why gwembulira yo musajja muntu kya wagira ina yemu kaibu atajini nati kati ye ya ina njogere gamba nti si chidoli si si mai si chidomola just buli kye chimili down ti wa eni ali mu chiko chi just ye ali open minded buli chimwe kaye aina che yasubi cha tafuna first of all musajja akuze hanzo banga mu 47 oba akuze wa butini musajja mukuru kati bandi is disappointed okulaba nti wali wa badusse na bafulufiga ne bafuna mu okusukwita mu hard work yawe na nichi ya struggle na kaye mirundi ejisinga ngamba anti agenze mu state house naye nga yita jayo so na gamba moke I'm content. He's not okay, look at him go through your certain way jayamba. He's not, you're not okay my brother, stop pretending in camera tuli okay ne kaye chikusumbwa chili chimu nti nenso rwaki tojayo sente ngabo ogamba tuli nanjogera olulimi lwoluchafu. Tell us what was sent in a Kumula. Tell us what was sent in a Limiro chap. You should wash your tongue. Who is a Limiro? It doesn't mean any of the Bagantica, eh? Mwadiza and Ari Moloku, eh? Mutsi, oh, yo. I know, in fact, government Yamzekan would be Nabakurumu. About to Tualamu, government. Abamu Kuban, Toba is over the government of Nagan, Uban to Chiba and Bagan to Yamusadio Kai.
nzende mwagizwa NRM yele nzeka ye at the same time kwa vamwe bigambo ebye sitaza ekigambo kyano kutomera nofu neka ye asinga kufigo kuwemo kwa ye asinga kuwemula ha full figure mwana ah ono no really sigenze sikwataganye nawo akati kutiriza dayo weke nenye full figure hizo gambo linga amaza gali muchupena ochegera kati kunoga ngwaze vumeji oluskala ayita uko na ochegera nenga naye akwe scenario ngabali mchibina nenga temugo bako wate mumuchawa full figure nenge anye mimi mujja kula jira nika ezo musanga ina bachala sina abadde byala no musanga tuma bachala abasomesa ngeli ya kola ya kuma musenge gwemamuntu kayi era kunganiza kama nazi nayo gere kizinga ya yogere eche kirumbo omuntu wa wansi president na akira bana akitereza kayi ya kwa gama mboka ye okera kumacha na kuma pastor bujingo mbaba yogede kizimbo omuntu wa wansi ngabe nagame mutani kwa kukala ntitayo gera bizimba zimbulula ondi miwe luchafu ngabe nagame mutani kwa singana li omuku bakulumo ice UCC nzo mulenzo singana mteka ko bana ngamuchaza bayino kuvanga alia walikuliwa ateka ntunali awaroni anti atida bayo abantu abana mo ine linyalyo njabantu lokuleta gabanje le daroni kambuze abantu ababera ka balaba roza lwachi bamulapo according to you katiche ngamba chichi obache nali lesenga suggestion ndoza kaya sana ntumukole mikutu ejije ngabaine mukutu eyo ngabula whatsapp gaka katibune kuwemula mukutu ai awajaba singa nzika nkubule kwa kumuyombi asirika bwa tinaka kwe olinga etsenge neva kumuyombi akazukana emikono andi abaga ku provinga buli ali wona abage ndize ndimo za mutufu kwe kale omunabo yo omtega muchupa toli na pulani kwe bazo kumatengwa ne ku video ko ku Uganda byogere nkubirizo subscribinga okusharinga okommentinga sakuno kubunyisa enjili ya Uganda byogere kubiriza go wina ina business yenja olo nine namba jinateka wansao so kwatengwa whatsappinga obango kuba esero kubatenga tukwatagana tichiwomira matama abiri sometimes abantu abamo abampeza message ne bagamba nti kaye is best obo oli abaliwa abamo abata appreciating my brother tasola kunyiga lwecho lweso nganti tukiriza nti ekomite lichawo omwati teri agalo omu mungeri omu bendala baberawo wechibera mungeri omu bendala wechisanyisiza wechi wechibera dene wechinyiza naye baberayo mungeri omu bendala bagamba nze nasoma ku mawulire nero kusoma kwangu kwa mawulire kunde tiro kubatenga kola nga balancing a story mugeri emobe ndala simalaga teka ko butesi omuntu nayo gera chayagala then this from a side ndala oba endala woni we want to kill the ne mugamba okay let's come and talk tulabiche tulizo kubatenga tugatako ne yanzo kusharinga ko nange oboli yawo chibade chikutireyo nange ne yanzenye umanyi muba bize echisoka techo kulala omukutu gwo Uganda Uganda byogere Uganda byogere gulaba ya irangu wagalanye so ndoza wenagandu wanaunizo sinzi ya sigere atenga ndaba nakasaji okachasi sanyi abone kama chijawu kola mambuni onzita ila bo olaba na mukome chawu egenderezi yes olaba bantu bafa kasenjaka mkakasu kile mikono sinonu mo mkono kukakubo liye niso mkaka njikasu kakatika kiza uprovinga point si popularity obuganzi wala isi boye nonya muganda wa hero ni wazise I'm telling you nage si popularity is bad yeah okay njagala kusibulira wano kaninde obaka bwebantise bukolokolo omutwalire ate togeza nonvuma on a serious note togeza nonvuma bali bwana bakule mwanga bali busy don't ever togeza nonvuma nyo tisa tisa mla Uganda mwe nda sit kutisa tisa nitulabange chezinze no roza anti mbo cho chichiralo mutegera bako ne limit kwechindia kureza bebe cool does not have your time at all toli mulaba ngayogera kuli nyaka because eyo kola ina bintu bano ba katulu ba mabofu me they have a lot of things to do bano muzeyi bujingo pastor bujingo govu they can't even reply you at any one time mutegera I take my message in fact you know ku neighbors kubanga ngeziza ku kubanga nanga yokufana ne kubanga Tseke, fana na kubantu. Fana mwe mbele yo kubantu yagala kuganzi bakumanye omanyiwe. Banja bakoza amanya tabayise mu kuwemula. Tseke, nalaba lumu yavuma ani? Ono omwami mzee wa Sendi. Ali kudembe ndozi. Naye yaba wimere. Sendi yamugamba mu mwezi kumwage na gwedalu.
yagamba nti kayija kuddamu naye nga tagwana nange nali kyogedde olw'ensonga bambi atulabikira ngaagenda okuddamu obudde bwonna tali wamu yugayi tali wamu era nkwewunya nnyo okubanga odizinga naye bwati tali wamu nkubuuliragaka tunakyateredde era muntu agamba nti agenda kudde tomunenya naye tagwanga era kino akyakyogera nolaga nti sendi wangamba ngenda gweddamu aligwa duliboolo oli mukubira essimu nakuyita amanya amalala n'omuntu wange abibeekazikamusizaati kubanga bino emikono gyakasuka ati kiraga gana tandika kasuka magulu bitambulye wamubiti alina kikyamu bannange bino bikaye yaddala omukulu omutulabira sizibebekul naye musawa omugambi essimu linaako buzibu nange talina buzibu bebekul omumanyi era munoonyereze nti asonyiwa sikyangamu musisinkana talina buzibu era nabadde ne interview na Lani Cruz juzi wano nangamba omukulu mwaddamu nemulabaganako nemugamba ebyaddala namusaako ku mistiri naye kirebaso nemugamba yita wali nyamba muleka agende nga sikyasobola mulaba ebyaddala anyway akwebaza okusubscribing okusharinga ssaako n'okubunyisa enjiri ya Uganda Byogere nsaba kusiibulira wano kulwakatona n'ensi yange Uganda takumirampeera ku 10 subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.